kati Katamale Mirundi Junior ko bwe kabadde ne kalabanga bamemba ba Nuupu abato bazijjuzu wano basinga kakitaawe kati nnugo ekatta kalowooza basobola engalo tezenkanankana mutaginga akasajja akalungi akayitibwa Katamale Mirundi Junior bane twajjirwa ekyo nakyo kisiraani ekimu famire emu mu Uganda yonna ekaaja bannayuganda mu lockdown yono n'okubanga tebalina makulu kye bajongera okujja okulya ssente z'omulimu omusulu bawoza basoma bebasoma tebitegeereka kitaawe awandiisa obutabo banne ekitaawe awandiisa obutabo asigadde kuwandiika kake nga bwasula bwalya bwapama bwakola ki akona kaka establishing naye mama gwera Katamale Mirundi Junior tonako wana abawandiika obutabo ogenda okanga munne balina percentage buli gye katunda bafuna olaba bana abafulumya za alubamu musezi tegirikika abayimbi abe promoting obulungi alya ku alubamu ze mwebwe tulyanga bwabaddawo oba bwe nayogera ku Bobi Wine oba banampayo kasente nga ne si bwe koyogerera kabizigwe gwe kabizigwe akalaawe kabizigwe akalaawe oli kabizinga buno obuzigwe ebitanga buno nga ne bwokasala wallahi toyinza kuwulira testi ekavaamu nesimu bagulira ngulire yegwe ayirawe kitawavula zisobola ku kitawavaga yewe kwalaji gwanywa yatamira walaji alota walaji ayogera walaji atunula walaji alowooza walaji ibyo bino bibozibozi byajjawoza n'ayogera ayogera ku byabufuzi kati ebyobufuzi byafuuka irrelevant oyogedde omuteeka ayogera ku byobufuzi ne tumwayo ekyo niye Bobi Wine nze tewali walala sijja kulimba kati nze nkiddamu wali muntu mulala ayogera ku byabufuzi ne muwa budde bwange taliyo nze mbabuulira mmwe bannayuganda abakyalowooza nti simaba Bobi Wine yekkanze gwempa tenga ati mipa attention nga bwe nawa attention Obama buli nayogera ne George Bush Junior beebuka abasigadde sibali mu America sinonayogera biti nga sibiwabudde n'omuntu alina content nga ne byayogera olaba nga birina bikyusizza obulamu bwo n'okuwa essuubi ne hope n'okwongera okumanya ebintu bino bitambula bitya yuno yekka abyogerako yabisobola nange bwe nkola nga ye Katonda tansumula abantu tebanjagale. One of the things I admire from these true people, not even a politician, but two people, because that's the way they were created by God. So tokaba demu pia lisanja anga 10 simanya chimwe kisooka simanya parliament ey'omwenda simanya ey'omunana simanya zonazi ninga ujja kama nze nalimba ulidde kusijja bogera so si babiri si basatu mbubasize mu America mura abantu ngaduma gomuntu omusiru omugezi ategera toyinza ku to sense that annoying bad breath eva mu muntu. I said, I see where back. In my time, the nine was above you are more well than I remote with gypsy. Muna de Kumata Mukasera Cano. Near down to Mutama, I didn't get a scenery in Bois, get Kula Manu, you man is a scenario. Fana kachika wali n'ennyoko emuli basa akasante wayi mu kato nina bye bakuzalira mu bbala gwe Tamale Mirundi nkiddamu bakuzalira mu bbala tawo tufula bakati eddalu ly'ebbaala ne reason capacity Nintegera you no vayo taliko kubanga oyasameka kwataga
oyerako skills level za kitaawo kyotemungi they are not even worth your whole family gikunganyiza gwe to tell you the truth. Omuntu omugwa asobola okuba nga ali valuable than the whole family. Ekyo kimanyi abayizi families mutendeza mu family yonna nga ne bwavaamu nabwa obayiza kinga family tinakungambye kati be bantu abo ssebo bweyasamira balina value n'okusinga cabinet n'okusinga parliament enamba erimu abantu simanyi bumi bimeka ali kusendeza omuwumuzulu naye tosobola kiraba gwe mbwa gwe kati mbwa gwe bwe bakuba amannyo ne gayiika kwa bayiwe olina okugenda wa dentist wafuna chance bakubaga nnyo ojja kubaka abasajja ate nga bakulu bakusinga ne ku myaka n'okuba ekitambo ekitabo kyaya n'ekyawalagi kikusuuza totudde kati mbuva mbosimayi wa mbuyugiro obuuza ngani gwe nzannaye nawano mu Amerika nze bwe tugenda mu Amerika nina kirasi z'abantu nga saagala nakumanya ne bwe musanga saagala kumanya musimanya biki my friends ebintu byolabanga simanya ku side olabanga ebikutwala ebikulevelinze ebikuwanisa mbirabanga ate ebyabulijja ate nga twabira badda kati gwe tulina kyewalabye twalina kuvuga mmotoka oyasala kufuna sente za mmotoka gwina ne drivers permit okujja kondaga muntu eronda gwe tamali junior mirundi owali okutte kudwe emyaka gyoliko bana abaana betuzaala ne betuzadde mu yufu twatuuka emyaka jamu emmotoka ogivuga n'ogitwala ne Masaka nodda naye kati oli awo yasama okyayavula nga ne tipi ogula bbiri ze zibeera mu kaaluumuko ne zikutwala weeks bbiri oli awo mbu naawe omuvuddeyo mbomeze ebiwawaati y'ebyawo tosobola kuafodinga sente ya underwear sente ya underwear zirimu amagezi nga bagirambye emitwalo 2 e Uganda you cannot nkusiba nti osobola ogigula gwe tosobola ne bwozisaba kitaawo tazikuwa ate naye tasobola zigula mwambala zina underwear ez'obutale ez'obutale ziri awo twalirawo ate nga yambalwamu olujooza bwoti nga ne efuuka ne langi ng'esika ogenda obutuma awa bukuli mu mabbanga buti. My friend, don't joke. Bw'oba oyagala kwogera ng'ojja kwasama toyogera ku bantu nga Bobi Wine, toyogera ku bintu by'otategeera eby'obufuzi, toyina ky'otegeera mbwa ggwe. Toyina ky'otegeera nga b'abayisima balowooza nti bategeera nnyo bafunamu ki? Bafunamu ki? Kati asula ng'ambwa, asula mu bukateni. Ezo zandibadde ekizampe zikulaga. Ezo zandibadde ekizampe zikulaga. Bano simanya baani bano ono yali ayimba eyadonizera bwe yazaala musimanyani omuvuga yani oyo simanyani oyo abo nabo bonna tunula tasobola nakuofalinga mu mbeera eno abantu gye balimu eya lockdown abatalina mmere tasobola kwatadde kakadde akaweeyo fukambu baba serebu simadde basamya simaye nalimwe muganda wake sente za Museveni tezikugaggawaza olw'ebadde miliyoni 5 ebina simanya bigi ayiza naleero muliwa abayimbi bwe nasinga muliwa esente bagendo zikuwanga ne Katonda ataddeko x ate nga bo bataddeko ebigenderako ebirala nzikubuulira bazuwadde wano abantu abajjambo bajja ebulayo okukola era bakyakola bakyayola amazi bosanga baliawo sente za Munnayuganda kweyasamira kitaawo kwayasamira ebbanga lyonna ery'emyaka 3 sente zaffe
It's our money. I was about big. It's our money. Kati obadde tokimanyi ekyo kimanyi katujje mpola bannayuganda tekyebuya muntu yenna atabasaasira ate bannayuganda nze mbabuulira teryagenda bakyaya Bobi Wine ne bwe munaamukubuusa ne bwe munaayogera ki ffe Bobi Wine yatuyingira musaayi nkubuulira because is God sent and is blessed not only in Uganda but the entire world. Nagambe bagenda ku sikesi nateyo billboard kabasaka amanya gabo abali influential aina amakuku nsi kuno mukama ko yatusa Bobi Wine abeera yeye kala ko mu Uganda yonna yangeera uteri mula kijja kutwala obudde kale tuma nokutegeeza n'okussaamu amagezi amatono ag'obulo buno muwembe obunyonyi bwe bulya naye bw'onodda eri otunulanga akatulume bwe tamala emirundi dunia nze nabo olinga akatulume wenna feesi ekuguddemu kukalawo otunulanga walagira kitaawo simanyi oba omunywa oba tomunywa simanyi naye era you can't afford you can't afford. Nze nagambye sigala mu sitayiro ze ez'okuzireba ebikazi ebikulu nvamu kuwaayiriza abantu abakusinga Katonda be yasumulula. Kyagulanyi yagaggawala ayimba Kyagulanyi amanye ennaku ye kyova teyeejalabya kiringa bwe tubeera walina akalimu gwe buli sente zonoofuna kangula ekijiini kangula ekigatto n'okijjayo ndaba anti nyambadde ettome muganda wange ekiseera kigenda tuuka ng'engatto oyagala nazigutulunda butunzi tolina kyeweetegekera kale Kyagulanyi engeri gyakola ebintu omulaba kufuga ogundi esikalendi eyesalendi omala gagivuga mazzi amafuta g'enywa ze school fees ze wasomera mu theology simafi theology amafuta just g'enywa mwezi zo zakusomesa tamu na kuliko nibigenderako oyawe sama mikini isa ekikulu ne gwe ngata manyi bya motoka tomanyi motoka simanyi oligiga oba olitali kigamba kitawanta ina sente angulire primo olamafa abantu justice abakyala bamama abaana tubagule bugulizi bulo ngavugayo mamarkex buga markex buga kalibino bino jimala ngoli mu milioni 3 abiri mu dana kabenda biwedde kati gamba nchitawa anti ayina sente mwina sente simaba tamalandi usimanya tamale andi adi simatamalandi walaji advocates mwina sente gulire gundi primo yenno primo 10 na chikumisa muruka cyo bwara isi buno bula umu odi muduta nikire mwa kubanga tosobola kumala ku oli munaku ebyakitawo sibi byatene ebyakitawo birikaba birinzo bazayina bagenda zine munguli mbirabo ubali baganda boboyira botanyi kuliyeyo butunulanga gwe toswana buleta mu film mu video ngo yasama kayabo bonna balinze kali mufocho okwetereza nga gwe mu myaka gyolimu egy'obuvubuka mule wegala kwefulanga si papa nze wekulaba kate nkulaba mwezi okategoleza si papa simanya si papa bikoze bitya mwinkulaba yambala ko dibusati bweziti ono musajja yakola dalika serebo omugera ko olwalero mu America nogenda kati bwetala ku street za America bwenti nze Uganda shake bundi tupaka shake tupaka simanya kulu bikoze bitya Meri golya ochagira mbusati obunyizamu n'eminyira omwana wa P1 bwayemala P2 nale batabani baffe tebabwambala kankulage batabani baffe tebambala mayimugera ne busire mulowooza ati gwetama emirundi nkuga wasa kulanjagala obyondo
doing it one on one. Mukatange karabe video zange oveyo mbo yasama nja kufiirako muganda wange ojja kutegeera kati nkutandise nja kuliisa bbi kitawo bwaleka mwanda weya ng'ajajambudde gwe tamala emirundi Junior nja kugisayanda weya ya kitaawo. Don't joke with us. Don't joke with Ugandans. Fetuli bakoowu tushaka kumanya twagala batukolera twagala bakyusa mbeera eriwo tuge bannayuganda ekizibu tujja kukombya mwanda bwe yazaala kitaawo nagambe gyayo ekifaananyi ekitaawo alina ennyoko eyakuzaala wetugenda okakasa nti bakuzaalira mu bbaala tewali result of nagenze mu bbaala nesangayo mukazi. Iri tamiiro ly'otandise okuleeta erya kitaawo ku social media tujja tukumaliriza nga tuli kutadde minyo ass yo black ass eringa enkima my friend ojja kukkooma oyo jangu mpola ebyobufuzi simayina woogwa simayina kimogwa oba ogwawa tulina kyomanyi ogezaako okoppa ebya kitaawo kati nze nange nkoppa ebya kitange amalema okubugumyako kyayi wange naafi ffe twasama tukola tamala emirundi Junior tulabira twasama tukola kuba tuli bakuziibi ng'ojjidde mu generation gy'olowooza nti ojja kuba shortcut. My friend olina okuyita mu bannayuganda kye bayiseemu bonna naggambye ogenda kumaliriza oli mu bwa saakadaama bwe tulimu ng'ate tulina musi zino ate tujja kutambulirako tukuvume nga terina akuwa mulimu olyoka omanye nti bana abasookayo. It wasn't fundraising over the plane from Entebbe to wherever you were going to your last destination, but it was because of the oppression and poverty that have erupted to every Ugandan out there on the ground. My friend, Tonazara, simanyi oboga yuwawa webikazi ngejwa ebikazi kazi ebikulu tebikyazala simanyi ni my friend. Wina lwa wazala da ofunisa dabana babana embuto gwe katamale birundo sobola nokula gwe kundi gusobola nokula engato y'omwana ajja kuzala mwana abende ala manyira gwe kaliya okasa wetereze ojja kufuuka covid tufuula coronavirus katamala emirundi ne famire yonna ne abani Uganda kati addemu kafamire ako ukakitawo bafu olwaleero tumulabe embwa bawolobutwa sitekazo batebuufa tukwebanga amazibu obutami ku kkubo negabanye mu buno okubukubo etusawo n'omusanvu negatoya mu lukubakuba nojja okugagwako okusaawa mwenda ogulwegulu gyegwegwe katamala emirundi byebibi mu bwongo kati gwovuddeyo tulowooza osaza oyina osaza gwamanyire bukyagotandika okwasana musimanya wevudde amanya ebyomuziko wetale magere gyonyapira mu ntebe abeeni magere abantu bategeka embeera etategerekeka mbwana kambadde obusuutisuuti bunkonaako tulike my friend oba otandise okwambala bw'abantu ba myaka 4 oli myaka 3 kwambala bamyaka 5 babiyali gw'ogiramu emagere nawali ku ofiisi za no mbumbu jangu tukuyigirize how you can style up mu buli kimu nja kuyigiriza free of charge no kwambasa nkwabaze nze sina buzibu nsobola okwambaza naye jangu mpola tojjangu ogira tusirisa gye tuliffe simanyi oba obadde omumanyi
je tuli tuvayo buviru mu nsonga eziri awo nga omuntu akutte ku president waffe oba ku kikwatagana ku NUP va mu bana abalimu abeerimba obwerimbi nga bo bajja mu byanfuna tuliwo mu byanfuna weetuli oba batuwaanye oba batugere oba tebatugere we are not for life ya nze ndi w'abantu n'okukitegeeza abo abajja okubana ng'abantu okukolera abantu tebajja kubala nfuna mmeka ate nja nentandika okukyusa nenjiyita B siribeeramu abo era sirimu abo kati abo tubalina bangi bwe buno amuza swale bwajjanga ne wasabayo kati buliwa mukyaleyo Middle East n'obusente baabawa ku mutudde lwaki temwadda Uganda lwaki temwadda Uganda mwadda mu kuwasa zi aki osuula weeno okwata eno ezo sente zibalimba mube nga bayizaaka anytime we happen kumaanyi gaffe mu ntuuyo zaffe bitwambala temubisobola you can't even find even afford naye ate ne mujja ne babawa sente empya era still ne musigala nga mulinga bwe muli. What kind of life is that? Bye bayite ebigundi curse forever for life for good. Muli ku sente za mwiwa musolo munna Uganda abona gwe banyigiriza kati nze njagala okukakasa ddayo okole research soma economy ya Uganda okuviira ddala emyaka 5 egiwedde ne weeri usome political gundi operation ebadde ku bantu abafa n'ekiriwo kati ojja kwebeeramu amagezi nolabika ebyo byonna wadde oli eri ku ground walagi oyo gonya akumalamu dda amagezi naye tosobola kunywa walagi n'obeeramu magezi obeera kifeefefeefe obeera kintu kinnaku zitoseka obeera kintuntu kiri awo kati kalange kavudde mu gundi muki kavudde mu kituli ng'ekinyenyi enkule buno obuyenjeyenje buno bukabeekera kano katamala emirundi juni lekalooza nemera obuswiriri kayana eswiriri kitaawo oba yakusindika bwekirabika naye munnaye mwenna tewali yawa munne ya advice sookoddeyo mugeni muzeeyi bino byewasindika nikwefaananyize niwakubadde wali ofudde era ojja kufa naye nga birabika ate sibisobola kwatubisobola otandikidde ate wandibadde otandikira ku bantu balala nnyo ate abaludde mu lujimu naye otandikidde ku muntu nga lwakyagulanye omuntu ensi kati gwekyatendereza paka tetumanyi naddi paka ensi emutendereza butendereza Amerika emutendereza Middle East yonna Europe yonna si bannayuganda bokka gwe kitaawo akoze emyaka 3 awandiisa ebitabo nga sibuya naye bamuyita bamwana awandi just awandi y'ekikopo te munaye saamala emirundi siniya webale kuwandiika kitabo kino nsimanyi na byawandiika naye ndaba buli ddakiika nawandiise kino nawandiika kino kubanga you guys you aren't true ebiro byonna bye mungwira byemuwandiika sente za mwiwa musolo tezaala mirundi juniya obuzibu bwalina akomba abakazi nawaze tonsisa kituufu kyova namugambye gundi ali celebrity gundi ali donizera wayajja Uganda gwe nolowooza mbu obulamu buteredde kitaawo bwatakolera oba nnyoko donizera agenda okubukolera nakuwunyisa nabe mugundi ematako ge okuva olutabala emirundi Julia wagira wakola ki wapaapaala obwongo bwapaapaala tabale Julia bakuwunyisa guli yakuwunyisa ate nga gwaloosa agenda kutwala mu Amerika ani akulimbi singa babigayi tewaliwo n'abamuzaalamu kali gwe munnaye eyo kosi gye wasoma eya physiology eyogerawo
okumba mu matako g'abakazi abakadde n'obbawuliriza n'okugenda ng'obeebakako beera mu ebyo n'ebino ebyokujja ku intaneti sima ku Facebook otandika okwasamira abantu abatakulinaku olw'okuba mbu weekubya buseyifi nabo nekyayamya ebyokunywa kubanga ayotya kanjotya omumiro ganjula kasajja omusajja obulundi bino ebiteega badda mu kwasa malingi kataata ne kaasa malingi kwasa malingi kakati munaye no kakati abasajja waliwo akabumu kati naawe obitandise nakulabangaawo ningamba kati kana akavubuka kale akavubuka katasobola nakumazisa mukazi ku bibiri olina okwesonyiwako sigala mu bakazi naye va mu byobufuzi tobisobola nza kumanya g'abantu agakolebwa ojja kusanga obuzibu bannayuganda bamatira bubbi paka lasiti paka ntaana nze nti omukwabo era nze mpulirayo navaayo abalala nyinza obutavaayo era kati sikyavaayo naye kuye oyogere ku kibiina kye naye omanyi bwe kitutasiza nga naawe mwoli kubanga tuli part of bali oli part of the state family state house family ani akulima ola kitaawo gwe baagoba ng'abawunyirira agenda awunya ebiwale byaddamu enkwawa biki naye tosobola mu advisinga oli wano yasamira bubbi we sooka ogenda otereza kitaawo lunuumala omutereeza katonda naye ajja kukuzaamu ku magezi gye twandiise knowledge of wisdom naye leka n'okundeka saawa nnya ffe tuli eno tetugamba sibonaabona nti oba mbonaabona naye ffe natufesinga challenges supporting obulamu olumu okola nolanga nebyokola gwenyini nanyini kukola sente zikuyita mu buyisa olw'obuvunanyizibwa kati gwe tamala emirundi olina buvunanyizibwa tosaana kulonda mbwa yoosula wa okyasula kuba obuzibu ekitabo bwali nazimba ziba ku lwesaka manya owayo gyeyeesibaawo masaka roodi awo osula wakasajja gwe tulage woosula otulage n'ebigatto ebyo byoyambala ng'otudde otulaga busaati na feesi tukooye feesi yo nezo enviiri ezikulinga ezaamunyere eziringa ng'enjiibwa mwe zaawoze tolina sitayo tolina kintu tolina oli awo ojja gafula okubanga olina eddoboozi lyo erya kitaawo ali akulimbi ffe ebyo kyatukolera olaba abapulezidenti baleeta batabali baibawolera tetwagala kumanya nate gwenjiibwa obuyiibwa gwezine kayiba mukuukulu gwe tamala emirundi kayiba mukuukulu ekisiraani kyakayiba mukuukulu naye wewakuterekawo bangi abakuttewo tebamazeeko ate bongera kusiraana kati gweobeera kusiraanira ku myaka 3 oba gy'olina owa 32 well that will be your decision that you've made. Don't blame us, never blame us. Kubanga otandise ugenze nga olinnya ennyonyi n'ogyeyo mu bulaayo okole teri ageyagala wuyaze tukulemese buli wamu ate omalirize ng'ofudde bufi kati ng'asigadde asinga genda olunda embizi sente z'embizi kitaawo tezisobola mumubula genda olunda obumyu tamala emirundi juniya
genda olunde enjiibwa, genda olunde ente, genda olime. Ezo sente tezisobola kukugula kitaawazi yina ndoozi. Naye bw'onoddawo mu analysis waawa ani yakulinga obadde abadde ayogera olinga analayizinga ebifa mu State House, ebifo eri bwagira bw'ati baamugoba dda mu leediyo kati tebakyamwetaaga. Kuba ebintu tewakyali nnyo kyayogera kiri awo kirimu makulu tewakyali. Ate tewali ne bukyanga ayogera kikyakyusizza solution eriwo. Omanyi waliwo okwasama nga tolina solution. Isaac nze okwasama oli n'obaawo omusaasidde tolina solution. Tumuyambye ate tusobodde namuwa bigambo byasobola kutambulirako olabe nga transformingibwa. Kati naawe bw'ofuuse nno ekyokwebaza Mukama. Kitaawo yali afiiridde mu ddwaliro yali abadde ekibala kibabibumba basiriimu teri amanyi naye Mukama n'amuzza obunudu gwo. Kati gwe weetadde embigere bya kitaawo gwe teweteeka mbigere bya kitaawo kazi ogenda kuyiika engeregeze naye sigala wooli, sigala mu status yo, sigala mu kiraasi. Olikuwa tolina kiraasi tamala emirundi junior tolina kiraasi junior. Kale baze neewunya ne bannayuganda abaleero mbatendereza akasajja kali akakasajja president yakolamu ensobi omusajja se nakalaba engamba kati tamala emirundi asindisa omusoto omuto omusoto omusajja guno omukulu gusindisa omuto guno bujje embwa esindisa embwa yaayo yazaala noza mugirabe. Aya enjala enkedde. Enjala enkedde. Eno mbiro swano gira gwe Uganda tulio ku mayuni na kubunya kawa mama bannayuganda tugume embeera tujja gibbuka era tunaatera ogibbuka teri mbeera alubeerera. Nze nali mbaddewo ne bakyali bange bambi be nandiyagadde nga nnyamba nga sobola kubayamba oba oli ku kino kiri naawe ebintu bikuwambaganyeko olumu omulimu ate kati tewali embeera ngibaddemu nene enguma jangu oli ekyenkya kiryewagira adesi ndi kacaayi kacaayi ndidde ku naanansi. Omanyi naanansi nungi erimu akagundi erimu oba bakiyita batya something nga bwogiraba era eyamba okulunguusa mawuggu omubi kyengana erimu gundi ekiriisa ekyo ekiyambira ddala ate bwogigattamu wakakamulali n'ogikuba n'onywa erongoosa amawuggu ekenenula ennuuni eyo ekubeera mu mawuggu eyo bintu bwebityo so naye nga wetuga kacungwa naava Peru nangadda weperu teniimuna nebuyampusaasako nawaiza Amerika eyinza otutta emmere eri nnyingi asiika gaba otembera muganda gugera ogenda kulwagoloozaye naggaga boosi eryawa emmere butwa ekuzimbagana ni tokyasobola kudduka tosobola kupimpina atwebereramu otherwise ebbanga tetumaze kuno twandibaddeyo twazikira dda.
etamala emirundi bino oli biryaddi era oyagala ffe tubigulira abali bemujerega ffe abayimiridde ne bannayuganda bannaffe ababonaabona e Uganda ku ground kati naawe joyiniza ekirabu y'abaloko Beggars Association gwani gwe manager gwe CEO oze mu kitiiki tujja kumanya bayisima abagisookamu bafulu figa bajjo babiga Rani White era bonna si papa Beggars Local Association bali guki fe wetuli wetuli kubanga mune Katonda yatusindika kukola ofuna akaka katono mu butuufu toyina gosiza tonywedde tosaze bantu musayi gw'abantu nga kocha nakusinzanga Mukama Kyore kisa ky'ekingi olwama ego indetera okutya n'okugulumiza nakusinzanga mujje tulye ku mawulu mugayita mawulu naye mugana mmere eri very herefe isima bbululu agamba ki kyekiriwo emmere bw'ogiyitiriza ogenda kwa sente z'ogisaamu omwaka bwe guggwerako oba tende eno ngiryamu emirundi 2 oba 3 era n'eri wansi eyo kyeri gwange agufumbafuula yodde Friday wedda mwengulu manda genda obbibala birayo wekayika kani wali muna ogenda okulaba $2 oteekamu buli lunaku toyina budde kubanga bikimbu I prepare my meals namba kumanyi sente zemba nsevinze olina okulaba nga omwezi guweddeko nga olinawo obukadde nga 3 bwotyo mpola olina okulaba nga omwaka guweddeko olina obukadde bungaana onoonya akataka okagula naye bino ebyoga nti buli kimu okimalire kulya gula jiini kola ki ebyo nabikola dda okujjako njagala okuwunya obulungi ate okukwatayo $2 nogaka newe mpafumi ya $225 naye bino ebintu by'engoye bya nze nina zimala sigenda kubeera mu bintu nga buli dakiika tuhasolinga tuli eno genda okole simanya yingiza bino abaffe abantu bagwira ku mirimu yakamola naye gudde dda ku ttaka sewulira bulungi kinsemba nkutta nina obulamu bwenjagala kati nga bwentunula mu compound yange wali eva eno n'eri
ejjudde ka green wendeeta akagaali k'omuddo akakusaawa n'enguka n'engusala n'entriminga obuti bwange enkoko zange ziriwali zirya enkoko nga 10 waliwo department ya guriru kati tukwateyo obukoka busatu mbusale mmwe kwateyo akabizi wali tukasale n'olirawe waka n'oyita b'oyise ne mulya n'otereka gy'oterese bino bina bisangawo ate nga go bizerundira tulina sente gy'oteekamu walunda byaggwa olina akabuzi embuzi zo olaba wera buko ya mulungi n'emizigo gya Amerika boyagala obere bwotyo can you afford how long will you last for that ne Uganda for good ko kati ebyo njibese kanzira ate mbino eyo nvudde kanzire wano n'emyaka gigenda yakagigenze Bulaya mulungi naddala Amerika naye walala mwenna gye muli gwe gy'olaba nti naye waliwo ebintu nga bituteekeddwa okuba nga we cannot miss it before we die. Oba muntegeera neera chips ze Uganda zijankuba Uganda erina chips buno sona chips bulina bwabwa yero abulira Ekensana kiwedde agawalayo kiwedde ebino ebirakuuma ekimanyi kyagenda mulungi anjuzeeyo kati kyaggulo andyako kyaggulo maliriza afuna kananasi amala okulya ebyo nendya kananasi geneesalidde okuŋŋamba ki kamala byakubala toli binyuki ebyo nabivaamu ebyamawanga mu ggye n'olya kino n'olya kiri n'olya kino ddeo n'olya kiri wamu nabivaamu oba kitegedde njawa nkubuulira nti nabuuka era ekintu omanyi ekintu ekikyasinze okutukyala enyinga si bannayuganda bokka abazungu almost 90% they can manage it abazungu abaddala who are working to save ekintu kirina gyamaanyi mu bannayuganda at least you can find 60% oba okiraba 40 ekintu sevi naye ngaebintu nebitumalira sente kandi ekino ngenze wali kusugundi ngenze kino nze olwo ntuuka nga sigamba nti I don't care sigudde naye nga ngaikana ngaekintu kya saaluuni esimaabi buli kimu kati nkitwala nti I've been there embeera yonna gyonsangiddemu I'm okay with it but I know I can change it anytime. Kati ekireetedde bannaffe abamu abaliwa abali e Uganda abaliwa okuwankawanka kyokka ng'ekintu yali akibaddemu
era ali akibaddemu for a long time ng'akirimu buli omu amuwaana biki naye n'olabanga embeera just ya myezi bwezi emuwawankisizza luli yasobola okiyitamu ate egenda ekuleetera obuzibu bulala ogenda okifiiremu olumu ofuniddemu bulwadde. Now compare that with the French fries here that have, fumigated. Nothing beats so good. Yeah. Owulidde byebyo. Kyova wakati kirungi. Wenokola n'obwowaayi. Lwaki nja kumala wiiki nnamba. Gino emitwalo $2 nga mbitadde mu kulya nga ntuuse n'olya kano n'olya kali organic n'olya kano n'olya kano. Oluvanga obibooze bikutamye n'oga baasi. Naye n'obirebo sikyabikola. Amala gakuba. Kubanga lwaki mulowooza nti ffe tulina ssente? Era lwaki mulowooza nti ffe abali mu Bulaaya wonna ensiro nawo obwavu bwali bonzita. Nali ngenda eyo mu jjimu ntambula nendabira ddala olw'ekikumi olwa $1 luli olutukula kyokka nteeka eyo e Kampala waliyo ontageti nze ndabe nina okuwa ssente abaana baddayo nendaba nga ddala ekikumi nkirabire nga akatundu oli w'amaanyi nenjangironda neŋŋamba sente tuziweereza fulu mobile nga kidipositinga ku ATM wayita wiiki nnamba nga nkiyina nenga akakiseera ngenze kino envuga emmotoka kiro sanzalinga 3 ngenda ku ATM drive through nekisaayo ku ATM envuga nga ekiwanda nenga nze kankigolole bulungi nekiza umenga kicupuli ati gweddaawo wolondera ssente entuufu naye ssente yano yakukolerera era oli bakwatira ssente ze wekwatira nenkuwa $10 manya nkuwadde olunaku lwange lulamba awazi zange 10 namba ze nayiseemu kola kino dda wano wegendereze kino tekikulya kiri tekikulya oba okitegeera. Ebyo naye tujja kukolako kye tukola bintu byansi kuleka naye ng'oliivinze zonna byenjagala okuliivinga ate nga nabbitandikako kati nze okuŋŋamba nti tandika effaamu y'embizi tekinneetaagisa kusooka kukolerera myezi 3 mu nnaku 4-5 ebiyumba oba bitandise obimala ne bw'otandika n'embizi 5 zokka nga zirimu ennume emu n'endala 5 enkazi kase n'ogaakatandika n'ekyo toteekako abantu nga 2 bwe nja kuwa $10,000 bwe nkuwa 15 naye saagala muzannyo then n'obateekako aba overlookinga n'obateeka ali beebaka nebagwira ensawo y'akawunga bijanjaalo ogenda okulaba nga mu myezi mitono nga omuntu yatandika ngo myezi 6 mwaka gumu olina embizi nga 10 n'olinnya ennyonyi olaba nga oyongera extension n'ebirala kyenkugamba waliwo ebintu ebimu nga tebitukubya naye abantu b'otaddemu are very committed. You pay them to work and keep these animals healthy. Si babbi oba omukazi n'omuga agenda obeereyo buli kimu n'okissaawo era naye naddamu njagala bwera mu kibuga oyo omukazi goba aba musiru tasobola kumenya bw'aba mwana agenda obeereyo n'agaana oyo naye talina makulu tasobola kusikira mu biraamu tabeeramu ajja kutunda nekubuulira
embeera bwete ekyasa n'abadenish abaswidi ne bajja okulaba faamu yo ngeri wera organized ate kati bw'obeerayo kiyitirira kati nyanze ngajagala ebintu ebiri mu odo obuyonjo ng'oli eno okola emyaka 2 bakyakukozesa ogenda ofa n'abazungu ng'oli eri oyita abazungu kujja kulaba faamu zo ate ne bajja buli conference baba bannayo kikola otya ne bakuyita ne bakuwa zi grants small grants ez'aba farmers n'oteekawo cooperative ey'abo abalunzi kiki twetaaga ono yeetaaga kyoli yeetaaga kine bawa sente n'obawa accountability yonna weeri buli kimu kyonna kiri bwe mwalowooza kankole gundiira ofani ne babeera mwedde ofani beera mu ofani z'ebisolo beera muzimbwa kintu kiteeke ku standard kiri eyo teri nfuufu zintu mbiraba bulalamu. I just need a small house well organized, painted, in a breathing only aeration in Nonji, in a compound almost yadzinga chikumi, watano. You look at your compound, whatever nature. Olwaleero ate mwe kyemutannaba kumanya Uganda tekyaliko nti mbeerawa wonna woolwera kyova tulina emikutu nga gy'essimu tulina communication sente zikusangawo but are you organized, are you committed to what you've started? Do you love it? How do you brand it? How do you maintain the standard of it? Ebyo basali musale bali simanya ggulu lwaki abeera sente zete zitambula business zete zitambula naye n'ensonga lwaki naye ali eyo kati gwe fojja okukampinga nawe wookampinga n'owamba territory nga yo ng'olina chance. Don't sleep, don't escape, don't ask, do it. Njagala mbiyula mbwate eno waliwo omwana juzi yampereza ekunda ngamba iza wano wange ntundawo busiika naye nga ye wali ndoza eka ziringanga 2.5 mulimu n'akayumba naye watala bamenya walungi takagimu kuliko negundi payini ebituuke kati wenyini weeri ate bali weetoloddeyo badevelopinga yo estate abantu baguzeewo wonna atunda milioni 12 y'emitwalo 3 ejaddo nenga sizina ne chance yasoose wange balowooza mbu balina sente mu Amerika sibi baliko bo bakwata looko mu Amerika mulindeko eri bakuba mulinde omukulembeze alijja nga tayagaliza abantu badde successful nga baddugavu babasuule bulungi mujja kimanya ekyo kijja ekya Trump ndowooza temwakiraba wajja kujjayo asinga Trump oba alibeera mu kifaananyi kye nga gwe bawadde nga bo bateekamu sente ffe katubeere Uganda weva macho oba wali watya Uganda yaffe ejja kusigala nga yaffe gye bajja okutuziika gye tujja okulwabira gye tujja okufiira naye tetujja kufiira mu Amerika sijja kufiira mu Amerika and the time is now soon nenveewo I'm telling you bino byonna byolaba biri mu kiyungu kifaanana kitya simanya kitya we can do it in Uganda. I can do this. Get the right people oba saving a sente zo linnya genda obyekole oba bigule wano bitiko tuke yeri if you want to live but people are living good there abatazina wa but bayina choice ne class kibagala magazine je ziri baziraba carpentry je bali abo abakabi sente yo yokanjagala onkolere bodi nga bola magazine nakikola ali goli eyo mbulamu bwe bulaya tobuvaamu mbulamu bwa miruzi tobuvaamu when you have a life that they can once respect you and tell about mwami wawo
Omuvubuka, omukyala. Bwe njagala emicungwa njiyina, wotameroni nziyina, amapaapaali ngalina, fene muyina. Nsobola okusibirira fruits zokka wajja okumanga okula. Olwotuuka nga if you've not eaten, simanya muwogo matooke. You just eat fruits n'owulira obulamu nga bukomewo. Babuuza musajja wawo nga takaddibwa, nga alabika bulungi. Muli mu kibuga, mwesiriwaza, mwebuza obupoloto obw'ensente entono, obutono bukwakali ku kibuga. My friend, ekibuga yera kuga kiseera nga kiri too expensive even to drive through. Just to drive through. Obuulira. Nga twogera reality. Twogera reality. Ananse uma. Byebyo. Ndabaleka. Etamali mundi. Junior. Webereremu. Abantu bomanyira tobamanyi. There are millions of Ugandans who are better than you, who have more brains than yours, than your father. Ate sibasiru, but they are there. Ojja ku discovering one by one, then you will know that what you are yapping, instead of using your mouth, you're using your ass to vomit out to people who have been successful. Obawunyiriza ebivungu. Webereremu. God bless all of you. Abakkiriza mu mbeera nti osobola okukyuka, era abakkiriza nti eri mbeera ya lubeerera, era abakkiriza nti life is a transformation of ways we decide to live or we choose to live. But again, suffering does not mean the end of the world or death, but whatever we go through that has been impacting our lives to live makes us strong, stronger than ever before once we overcome all those challenges. Tukibaddemu, nkyakirimu, but I'm very hopeful and confident that we can overcome any situation. We can challenge any situation, no matter what, where you are. You can be blessed anywhere you are. Yes.